Zabbuli eya 49 ya mukulu w'abayimbi, Zabbuli y'abatabani ba Koola. Obugagga tebununula muntu. Mukiwulire kino mu abantu bonna, mutege okutu mmwe mwenna abali mu nsi, abakopi era n'ab'ebitiibwa, abagagga awamu n'abaavu. Akamwa kange kanaayogera amagezi, okulowooza kw'omutima gwange kunaaba okumanya. N'akyusa okutu kwange okuwuliriza olugero, n'abikkula ekigambo ekitategerekeka n'ennanga. Lwaki nze okutya mu nnaku ez'ababi, obutali butuukirivu bw'abalabe bange nga bunneetoolodde, abeesiga obugagga bwabwe ne beenyumiriza olw'ebintu byabwe ebingi. Mu abo si wali ayinza okununula muganda we n'akatono, newaakubadde okuwa Katonda omuwendo ogw'obulamu bwe, kubanga okununula emmeeme ye kwa muwendo, tewali kusasula kuyinza kumala, alyoke awangaalenga ennaku zonna, aleme okulaba obunnya, kubanga alaba ng'ab'amagezi bafa, atamanyi n'omusirusiru bazikirira wamu, n'obugagga bwabwe ne babulekera abalala. Entaana zaabwe ge maka gaabwe, mwe balisigala ennaku zonna, ebifo byabwe bya mirembe gyonna, batuuma ensi zaabwe amannya gaabwe bo. Naye omuntu tabeerera mu kitiibwa, alinga ensolo ezizikirira. Eno y'enkomerero y'abo abalina obwesige obw'obusirusiru. Naye abantu ababaddirira basiima ebigambo byabwe. Selah. Bategekeddwa okuttibwa ng'endiga, okufa kunaabeeranga omusumba waabwe. Ab'amazima banaabafuganga obudde bwe bulikya, emibiri gyabwe tegirirwawo okuvunda, emagombe y'eriba amaka gaabwe. Naye Katonda alinunula emmeeme yange mu maanyi ag'emagombe, kubanga y'alintwala ewuwe. Selah. Totyanga ggwe omuntu bw'agaggawala, ekitiibwa eky'ennyumba ye bwe kyeyongera, kubanga bw'alifa talitwala kintu, ekitiibwa kye tekirikka naye mu ntaana. Newaakubadde ng'ayita emmeeme ey'omukisa bwe yali ng'akyali mulamu, era abantu bakutendereza bw'oyokolera wekka obulungi, naye alikka mu magombe eri bajjajjaabe, tebaliraba musana nate. Omuntu alina ekitiibwa n'atakitegeera, alinga ensolo ezizikirira.